atenderezwa agulumizwe oyitafe tonda na mama na mugereka bango bwangwa mu bwangire babo ndi kitangara nsindikira kitangara ndi kwagara nsindikira kwagara ndi mu nsindikira obo mu ndi dembe nsindikira dembe mbagomba go chewa gula elizala enkambwe kwa kasi kwa kuzikira balamsa za kwa bachika na mwena abampuriza mbiti bya mwenja uro twebaza kitafe tonda na mama na mugereka wepo ne bajaji afi mbiti bya mwenja unate kuraka deka nuketulimu, akokuchusu wako nsi ya fe eo monda, wepo ni awe katonda tude monda monzala msa katonda tude monda mugwe, nga katonda itengere de oliwa dembe okubuza mtima go, kutakanya na bigambo vyo gendo okubira ngo udiliza, so visule muguruka weyonge unogura mogo okubi kozese okubira ngo zuksa amazima aga kutudem, nga tunakwira nga tutandika ebaruwe ya kadeka no, okuva eri Omukama Jeshue amanyikiddwa nga Yesu Mubwo Muzimu mu Luganda sabatukore ekikowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa atenga ofulumya ekizikiza era mu kamwa ng'ofulumya zaabu era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru Mumiaza mukama inze ekitangaala ekyeru Mumiaza mukama kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvera essabu lyetu kuva omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano okubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye kyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano nga kufuula ow'eddembe otegere nti eggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yegwe ekkubo yegwe mazima era nga yegwe bulamu nsula obwa Katonda bwo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe b'emikwano ndi Yoswa oba gwe muyita Yesu Mubwo Muzimu ng'abaganda abaagalwa mbabuuzaako n'okwagala kwonna abaagalwa waliwo okwagala kungi okubeetoolodde waliwo okwagala kungi mu bantu waliwo okwagala kungi mu nsi ey'omwoyo okwetoolodde sseŋŋendo na ttimba waliwo okwagala kungi okutudde mu mitima gyammwe kennyini era nga kye geetaaga kwe kubeera nga mudda mu bumu obw'okwagala okwo okwagala kuwa buli kintu kyonna kye weetaaga kukuwa eddembe okubeera ebirungo byo ebyannamaddala kino kiba kisinziira oba okuze oba tonnaba kubeera ng'okula mu mwoyo oba oli mu kitangaala oba mu kizikiza kwagala akuwa eddembe okubeera ng'okulaakulana ku peesi yo ku ngeri gy'oyagala okubeera ng'okulaakulana kwagala mpola mpola ajja embeera eyakavuyo mu mutima gwo ne mu mmeeme eyo kwagala yakuwa eddembe kwagala yakukuuma wuliriza empulire eyo munda mu mutima gwo kubanga okwagala okwo weekuli eri ggwe kati kitegera okwagala okwo weekuli si mu biro eby'oluvannyuma nedda ne buli wewe oyongera okubeera ng'osenvula mu lugendo lwo kwagala buli kiseera waali mukadde akaakakati kasita okkiriza ebyo ebitatuukiridde mu bulamu bwo ekikulyamba okusobola okubeera ng'osenvula mu lugendo lwo nga tofudde ku kiki kyonna ekikwawukanya kitegera abaagalwa toyina kubeera nga otambulira mu kadde akaakakati okubeera awanjawulo mu maaso gawakwagala neekkiriza kwagala akke mundaayo nga w'oli mu kadde akaakakati mu biro ebyakaakati mu bantu bonna mu birowoozo byonna kitegera kubanga kwagala by'ebirowoozo ebyo ebyo ebitudde mu kwagala by'oyina okubeera ng'okungula mu lugendo lwo naye oyina obikolerera ng'oteekawo enkyukakyuka mu ndaayo omanye nti nno osaanidde okwagala mukitegera abaagalwa
waliwo ennaku nnyingi eri abo bonna abali mu kitavu ky'amayengo ag'okulowooza nti tebasaanidde. Amayengo agakuwuliza empuli ey'okubeera nga ogenda ne weetonda okusobola okubeera nga osiimibwa nga bw'oli. Bangi kummwe kye muyina naye mukadde ke kamu era waliwo mu nda yammwe ennyonta ey'okwagala, ey'okukkakkana, ey'eddembe ey'okubeera ekyo kye muli. Kiba kitegeeza nti mubeera muyina okubeera nga mwezuula, mwezuula era mweyongera okubeera nga mweggya mu ntalo ezo ze mbadde nazo mu bulamu bwammwe. Kitegeera abaagala omugezeeko okulaba nga muzuula eddoboozi eryammwe eribatuddemu, eryo eribaleetera okubeera nga mwesongamu ennwe. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mweke ennyini mweyongera mu maaso n'okweyimusa. Kitegeera, weebuuze, mpulira ki gy'olina mu ndayo, birowoozi ki by'olina, na biki by'okola? Abaagala waliwo eddoboozi mu ndayo eryo buli kiseera erikusongamu ennwe, negezaako okulaba ng'oliraba. Gezaako okulaba ng'olaba amayengo ago agakutuddemu. Tegera, wandiraba nga feesi oba nga kintu kyonna ky'oba olabye oba langi oba ekintu kyonna ekiwundiddwa kyonna ky'oba olabye omwagalwa tewaliwo mutawaana. Abagalwa, waliwo eddoboozi eritudde mu ndayo nga lyakutya, eddoboozi ery'okulemererwa, eri eddoboozi erikulowoozesa nti oli kitonde ekitatuukidde era ekitamala. Okutya okwo okw'okulowooza nti osobola okusuulibwawo, okutya okwo weekuli ku buli kinnoomu kasita oyawukana n'obumu. Kitegeera omwagalwa, empulira eno buli wejja dda mu ndayo nga omwoyo ogwetengeredde, wasalawo okubeera nga olinnya mu kkubo ly'otamanyi era mu kadde ako ak'okwawukana kaali kadde ka muwendo ak'okuzaalibwa kw'omwoyo wo. Omwoyo wo gwalaba nga guva ewaka, nga gugwa mu kifo ekitutamanyi okuva ku nsibuko y'obutonzi gye muyita eggulu, nga guva mu katiba ak'ensibuko y'obutonzi, gwajja mu nsi ey'obugwira ne gufuna empulira ey'okubeera nga gubuze. Abaagalwa, kino kyali kyetaagisa kubanga kibasobosezza okusobola okubeera nga mutandika okwenoonya, okunoonyereza. Yemwe mwakisalawo, yemwe mwasalawo okubeera nga mwekkata mu ttosi. Era omulundi ogwasooka kyabaleetera empulira ey'obukoowu naddala mu ntegeera yammwe, kubanga kye mwali mumanyi kyali bumu, bwali bumu. Mu lugendo luno abaagalwa ne musembula, ke kaseera musobole okubeera nga mugattaganya amayengo gonna ag'okulowooza nti temusaanidde, mugawonye. Lubadde olugendo luwanvu olutuddemu okutya, okujugubagirana kw'amaanyi n'okusobola okubeera nga muzannya omuzannyo omunene mu lugendo lwammwe. Naye buli woofuna empulira etakuwuliza obumu obwo butudde mu ndayo, manya nti mukadde ako obeera tomanyi kwagala akutuddemu. Ensonga lwaki weesanga nga omunoonyeza mu bintu ebyewabweru, otandika okubeera nga onoonya kwagala ng'oyagala balala, ng'okunoonyeza mu balala. Kino kye kireeta okubeera nga kiyonoona amayengo gammwe, ne kibaleetera okubeera nga mujugubagirira obuyinza, ne kibaleetera okubeera nga muyagala okufuga abalala musobole okubeera nga mufuna kye mwetaaga mu ngeri ey'amayengo ne mu ngeri ey'empulizo zammwe, oba ze muyita emotions.
Nishitakira. Yeso nga ruwachi mula baba antubaji nyo. Ngabaya galo kulikirizi wa mumburi zoza abwe. Kubanga kebe karu mundahi abwe. Baya galo kubera nga bano nyo kwa gala eri abarada. Na yeboke nyinyo kwa gala kwe baga eri abarada. Tebaku ina kubanga kebe karu. Bano nyeza kwa gala mbuagaro aba abwe. Mumirimu jabwe. Mumburi chentucho na. Chechibale teda empuli reyokulo eyoku uli ranti tebasani de. Kumanga chino chibera chivira dara kuna mzga yomutema guwawe. Omagarwa. Buli wachitegera chino. No manyanti no gozo no nyaye gweke njini. Chiba chitegeza ntino nevi oku divuamu. Biku sembele deda bitude mundayo. Buli wote gera nti buli kintu kyonna ky'ozoonoonyeza amayengo go omwagalwa kyonna kitudde mu ndayo. Kino kikuleetera okubeera nga olekeraawo okubeera nga oteeka kwagala mu nkolaganayo n'abalala. Gwe kennyini n'otandika okubeera nga weebuuza ebibuuzo nsobola nti okubeera nga mbeera n'enkolagana. Nabarara, oba n'omukyala wange, oba n'omwami wange, n'omwagalo wawo. Nsobola otya okubeera mu nkolagana wamu n'ab'enganda zange. Nsobola otya okubeera mu nkolagana wamu n'omulimu gw'enkola yamu. Ebyo byonna ebirooto byamuwe, ebibuuzo ebyo bya muwendo. N'ebiviira ddala ku nkolagana gy'okolaganamu wamu naawe, ebuziba mu ndayo. Sikira. Kwagala atudde mu ndayo era nga kye kisumuuzo kye muzze munoonya. Mu ngeri eno abaagalwa mbasaba mukkirire mu mayengo gammwe muteeke essira mu kutegera n'okumanya mu kiwato kyammwe mukakulenge kamwe akookubiri. Muwulirize amayengo gano agatudde mukakulenge kamwe akookubiri. Nga gakutuddemu okutegeera n'okumanyaga okutuukiridde. Muyingire era muwulirize. Nga entegeera eno yeebonga bumu wamu nammwe. Mutereeza amazzi gonna agatudde mu kakulenge kammwe kano. Mubeere mu bbanga eryo. Mulabe omwana oyo atambulira mu kkubo eryerimu. Oyo azze yeetuumako ng'afuna empulire ey'okulowooza nti tasaanidde era si mulungi kimala era tasaanidde kubeera ng'ayagalwa. Genda eri omwana oyo. Mukwate ku mukono. Kubanga oyo omwana oyo ye gwe ye mwana wo. Muwa amaanyi. Muwa obulamu. Kubanga okubeerawo kwe kwe kubeerawo okwo. Sikira. Omwagalwa buli w'otambulira mu bulamu obwo obw'okwezza obujja mu mayengo. Sikira. Naye nga ogaliikiriza okuva eri abalala kye kikuleetera okubeera nga ofuuka kebe kalu mu ndayo. Kino kye kikuleetera okubeera nga oteeka amayengo agettosi mu ndayo. Kubanga obeera tomanyi kikyoli. Obeera gwe kennyini weetaddeko obutali bwenkanya eri gwe. Kiba kitegeeza nti obeera toli waddala eri gwe kennyini. Okitegeera. Omwagalwa. Buli w'okola ekintu kyonna ekireetera obulumi omwana wo w'omunda okubeera ng'abonaabona. Kiba kitegeeza nti ke kadde k'oba olina okubeera nga otegeera nti omwana wo w'omunda ayagala yeezuule. Ayagala atambulire bumu wamu n'amayengo ag'obutonzi. Kino kyetaagisa obuvumu okubeera ng'oyingira munda. Owulirize omutima. Owulirize ekizibu ekitudde ku mutima gwo. Owulirize empulira eyo ey'okulowooza nti tosaanidde. Kitegeera. Omwagalwa yingira
twara obudde. Yingira mundayo. Wuliriza ekyo ekikutuddemu. Buli kiseera ojja kufuna obuvumu okukikola. Buli mbeera yonna esoomoozebwa mu bulamu obwo buli wejja omwagalwa kiba kitegeeza nti wabeerawo ensonga lwaki ekizibu ekyo kiba kizze eri obulamu bwo. Omwagalwa naye ekyo kitegeeza nti nno olina okukiddamu oba okufuna ekyokuddibwamu mu kadde keekamu oba mu biro bye bimu nedda. Ekisinga obukulu ku byo kwe kubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya. Ku ndowooza oba empulira yonna ey'okulowooza nti tosaanidde kubeera ng'ofuna ekyokuddibwamu ku kizibu ekyo ky'oba olimu. Yingira munda mu buziba bw'emirandira egyo egy'okulowooza nti tosaanidde. Eyo we watuddeyo ekisumuluzo eky'ebyokuddibwamu. Eyo we watudde kwagala oyo gwe ky'oli. Wuliriza ekitangaala nga kiri eyo. Wuliriza ekitangaala kyo. Ekyo ekitangaala ekitudde mu buli kintu kyonna mu bbanga eryo. Kkiriza ekitangaala kino kiyakaayakane eri ekiwato kyo n'eri omwana wo ow'omunda. Omanye nti nno osaanidde okubeera ng'okifuna. Era ng'oli kitundutundu ku butonzi. Era nga omanye nti nno oyagalwa era okuumibwa era osuutibwa suutibwa nga ekitonde ekyawamu. Mbalamusaako mwena awamu. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Katonda mannamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.